الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحور الشهوات إلى جنات القربات. اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والكافرون والمنافقون والضالون. وبعد. إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda amalungi amajivuga Allah subhanahu wa ta'ala, tumwebaza ne tumutendereza akadde konna kuba yasaanidde okuba nti yeebazibwa ate era yasaanidde okutenderezebwa. Yatugamba nti ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, buli nsonga yonna eddizibwa gy'ali subhanahu wa ta'ala. Yalina ekiragiro ekyenkomeredde ku buli nsonga. Tumusaba ebyengera n'emirembe ku nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, nannyini kutwala buvunaanyizibwa kutufaako, kutulabirira nga bingi mwana wattu bye yakola okulaba nti tubeera mu mbeera etusanyusa kuno ku nsi ne ku nkomerero. Tusaba Allah abenga amusiima n'ab'ennyumba ye n'abo bonna baligoberera enkola ye paka ku lunaku olw'enkomerero. Allahumma amin. Tukyagenda mu maaso n'okweyigiriza n'okutegeera amakulu g'amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala ag'ekitiibwa. Allah twagamba okusinzira ku aya ne hadithi y'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, Allah tugamba nti walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah alina amannya amalungi, omuba mumusabe nga gemukozese okumusaba. Era mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti mazima Allah alina amannya 99. Yenna Allah gwawadde omukisa n'agategeera amakulu gaago, ejjana ajja kuba agimaze. Lwaki ajja kufuna ejjana? Kubanga bye gategeeza bingi, ate nga biyamba omukkiriza okukolerera ejjana, ate era nga biyamba omukkiriza okutaasibwa omuliro. Ensonga lwaki yakakasa nti man hafadhahunna, agakwata, thumma wa'ahunna, luvannyuma n'agategeera amakulu gaago, ejjana ajja kuba agimaze. Mu wiiki eri eyayita yadde yaggwa tetwasobola kusisinkana, naye twasembayo nga twogera ku linnya lya Allah Ar-Razzaq, omugabirizi. Twalaga nti Allah subhanahu wa ta'ala yaruzuq kulla shay, agabirira buli kintu kyonna ku nsi. Osobola okulaba omuddo n'olowooza nti gumera naye gulina ebirungo bye gwetaaga okubeerawo, era ani abikola? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Okubeerawo kwaffe, kubeerawo kw'ebitonde ebisigadde byonna, ebinyonyi, ebisolo, wama ila dhalika min al-makhluqat, tadullu ala azamatillah wa tadullu ala annahu huwa ar-razzaq. Biraga obuyinza bwa Allah, ate biraga nti Allah subhanahu wa ta'ala yennannyini kugabirira bitonde ebyo. Ne tukulaga engeri Allah jjajja agabiriramu ebintu ebyenjawulo. Atugabirira amagi gava mu nkoko, naye ate enkoko byerya tebifaanagana na magi. Ani yakola process eyo? Eggi mwe liyita okufuuka eggi gwe n'olirya ne likuwoomera, ye Allah subhanahu wa ta'ala. Ge gamu ku makulu g'erinnya lye Ar-Razzaq. Etulaba amata gava mu nte, ate ente byerya tebifaanana na mata, gafulumamu. Erya muddo gwa kiragala nefulumya amata meeru. Erya ebikuta eruusi bya kiragala, oluusi birina colors za njawulo, naye ate mwana wattu nefulumya ebintu ate nga tebifaanagana n'ebyo bitubadde tusuubira. Ani agabirira omwana omuto baby atanatuuka kulya? Allah subhanahu wa ta'ala. Maama we aliko byalya, Allah n'ateeka mu bbeere lye amabeere, omwana n'asobola okuyonka n'abeerawo. Idhan Allahu Razzaq, mugabirizi nnyo, ate era mu kugabirira kwe takoowa. Yatuuka n'okugamba mu kigambo nti law anna ahadakum waqafa ala wadi, singa
omumumwe law anna kullu ahadin minkum singa buli omumumwe waqafa ala wadi ayimirira waggulu ku lusenyi waggulu ba ku lusozi n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala amuwe buli omu kye yeetaaga Allah asobola okumuwa naye nga tekirina kintu kyonna kye kisobola kukendeeza okuggyako nga olaba ebanyika empiso mu mazzi eritonde erijjirako eryo kye kiyinza okukenderako ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byagaba. So Razzaq mugabirizi. Onaku olwaliro insha Allah tugenda kwejjukanya ku linnya lya Allah Al-Latif. Al-Latif ekigambo kino tugenda kukitegera amakulu gaakyo ag'omunda n'okutegeera erinnya lya Allah Al-Latif litegeeza ki n'okutegeera biki bye tulifunamu nga ffe abakkiriza. Allah subhanahu wa ta'ala erinnya lino eppya yali etuma mu suratul Mulk aya 14 yagamba nti ala ya'lam man khalaqa, nti abantu bakola haramu waabwe ne bakola ebintu byonna ebyawukana ku Allah bye yabalagira naye balowooza nti tamanyi oyo eyatonda. Oyinza obutamanya motoka yo nti wano motoka yeetaaga kwokya, wano yeetaaga kulongoosa. Allah subhanahu wa ta'ala ababuuza nti ala ya'lam man khalaq, balowooza tamanyi oyo eyatonda. Wa huwa al-latifu al-khabir, ate nga ye latif. Latif tugenda kulaba amakulu gaakyo mu ag'omunda naye mu bumpimpi kitegeeza omukwata mpola, ow'ekisa, omusaasizi, ali ize mu njogera y'abavubuka kugamba omwangu. Latif ate ma'a dhalika khabir. Khabir ye muntu alina obumanyirivu mu kintu kyakola, ali experienced, buli kyonna kyayagala okukola asobola okukikola mu ngeri y'obukugu. Omuntu asobola okuba nti mukugu mu kulima kasooli naye ate obituuka mu kulima ennyanja ne byonooneka ne bikaluba. Omuntu si khabir, talina experience mu buli kimu. Omuntu asobola okubeera mukugu mu kusiiga langi naye ate mu kuzimba ne bigaana. Lakini Allaha latifun khabir, musaasizi, mukwata mpola, ate kafulu nnyo mu buli kimu kyakola. Erinnya eryo bw'atyo Allah bwe yalitubuulira nti limu ku mannya ge liri mu suratul Mulk aya 14. Allah n'atugamba mu aya endala wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah, yali alagira abakyala ba Nabbi sallallahu alayhi wasallama nga nammwe abakyala abakkiriza abalagiriramu nti mubeerenga mwebuulirira, mubeerenga mujjukira n'ebyo ebisomebwa mu aya za Allah, nga bisomebwa mu mayumba gammwe ayati za Allah n'ebigambo eby'amagezi. Maana hadithu mbaka sallallahu alayhi yali amuwa inna Allaha kana latifan khabira, Allah kuvadde naddi mukwata mpola ate na kyoyagala okuba nti otegeera. Khabir kisobola okutegeeza omuntu akuwa amawulire, teri asobola kugaba amawulire okuggyako ng'agamanyi bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala erinnya lino Latif yaliriraanyisa latifun lima yasha innahu huwa al-alimu al-hakim. Tulirabe mu aya ziri waggulu nti yaliriraanyisa n'erinnya Khabir naye ate ewalala lirinyanyisa n'amannya amalala nga Alim ne Hakim. Allah inna rabbi latifun lima yasha, Allah mukwata mpola eri oyo gw'aba ayagadde. Inna batusha rabbika la shadid, olukwata lwa Mukama Katonda olw'amaanyi. Naye waba ayagadde omuntu obutamukwasaako maanyi, latifun lima yasha, amukwata mpola ngera bw'atyo bw'atwagala. Allahu latifun bi'ibadihi, Allah mukwata mpola eri ebitonde bye. Yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz, agabirira yenna gw'aba ayagadde ate w'amaanyi ow'ekitiibwa. So erinnya eryo Allah subhanahu wa ta'ala alyetuuma, era lalabikira n'ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama we yagambira omukyala we Aisha radiyallahu anha la tukhbirini aw la yukhbiranni al-latiful khabir, ojja kumbuulira. Aisha radiyallahu anha waliwo ebimu bye yali akweka omubaka sallama olw'ensonga ezimu, naye yamugamba nti ojja kumbuulira oba si kyo oyo Latif Khabir omukwata empola ate kafulu mu kutegeeza amawulire alina experience ajja kumbuulira. So erinnya eriwo ebyo bwe lyalabikira mu Qur'ani n'ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Abakadde bange ab'ebitiibwa, Al-Latif mu lulimi Oluwarabu, otudde eri mu kunnyonnyola erinnya Al-Latif mu lulimi Oluwarabu
tugamba nti sifatu mushabbaha biismi alfa'il. Sifatu mushabbaha biismi alfa'il. Sifatu mushabbaha abawarabu bwe banyonyola olulimi lwabwe liba linnya lijjibwa mu kikolwa. Latufa kwe kukwata empola oba okusaasira. Kati mu kikolwa kino latufa okukwata empola mujjibwamu sifa ekitendo ekyefaananyiriza n'omukozi fa'il. Eno tugenzeeko katono tusobole okuba nga tutegeera erinnya mu butuufu bwalyo. Sifatu mushabbaha kye kitendo ekituumibwa omuntu naye nga kyalubeerera. Ithbat daimun kimuliko. Ekyokulabirako tawil muwanvu. Ffenna wano tulina ekitendo ky'obuwanvu naye wadde obuwanvu bwaffe bukola ki? Bwawukana. Ffenna tulina ekitendo ky'obumpi yadde obumpi bwaffe bwawukana. Kakati sifatu mushabbaha lyerinnya erijjibwa mu kikolwa okulaga nti ekintu kino oba erinnya lino ono nannyini lyo abeera aliko ekitendo ekyo kyalubeerera. So Allahu Latif, Allah subhanahu wa ta'ala musaasize ebbanga lyonna, mukwata mpola ebbanga lyonna. Okwawukanako ne ku linnya ly'omukozi kye tuyita ismul fa'il. Ismul fa'il yajjibwa mu kikolwa kutulaga nti ono yayimirizaawo ekikolwa. Mathala dakhala yayingira, fahuwa dakhilun ye muyingizi. Ekikolwa kyaliwo ne kiggwa ne kimuvaako kata kyayingira. Fa amma latif kikolwa kyalubeerera, linnya eryo litulaga nti ekintu ekyo oba omulimu ogwo ogukola ebbanga lyonna olubeerera. Idhan yenjawulo eri wakati wa sifatul mushabbaha ne ismu alfa'il. Abaddu ba Allah bebitiibwa bolutyo olulimi oluwarabu we luli. Allah subhanahu wa ta'ala yawa omukisa olulimi luno oluwarabu okwawukanako n'ennimi endala. Oba oliawo kiva kuba nti olulimi luno lwe yassizaamu Qur'ani lwe tufuniramu yirimu ezisinga obungi. Kati kyova olaba nti abannyonnyozi bakyalunyonnyola. Olwo omusajja bamuta Shakespeare yali musajja mutontomi, muwandiisi wa bunovo na bupowemu bw'abazungu. Nojja kusanga olunaku olwaleero nga okugamba abantu basatu bakutontomeremu nga Shakespeare bwe yatontoma mu bitontomi byabwe, ojja kusanga nga tebikyaliwo. Olw'okuba nti olulimi oluwarabu Allah subhanahu wa ta'ala yateeka ku levo ndala, era lwe lumu ku nnimi ezisinga okuvaamu ebigambo eby'enjawulo. Era olulimi lulinga olaba maama, lulina jjajja, lulina taata, lulina ani. So enteekateeka y'olulimi oluwarabu nteekateeka ya famire, nidhamu usar, nteekateeka ya famire. Idhan ismullahi al-latif amakulu gaalyo mu bumpimpi bwe litegeeza. Abaddu Allah subhanahu wa ta'ala bebitiibwa, sijja kugenda nnyo waggulu kuba nti nno nnyonnyola sifatu mushabbaha ne ismul fa'il kyetubinnyonnyoddeko oba oliawo kimala, wabula byonna bikulaga okuba nti olulimi oluwarabu lwa bbeeyi. Ismul fa'il, ismul maf'ul, ismul ala, sifatu mushabbaha, siyaghu mubalagha, ezo zonna ago gonna mannya gajjibwa mu bikolwa. Omusajja Imru Qais yatontoma ekitontome kye n'agamba nti ala ayyuha laylu tawil, owange gwe kiro kiwanvu. Injali yani buche vaawo ogende. Bisubuhin olete obudde obw'okumakya. Fama minka bi amthali, bwatu bwe yatontoma nti obudde obw'okumakya tebufaanana nga gwe alina ebizibu bye ng'alaajanira ekiro kigende, obudde buke ku makya afune ku mirembe, kuba obudde obw'ekiro yabulaba nga tebumwongerako buzibu. Ebyo nebitontome kati tebakyabisomesa ne mu masomero, era abaana babikwata. Ekikulaga nti olulimi oluwarabu lunywevu, lugenda kukeera ku makya lubeere nga luvaawo. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa, erinnya lino litwagala tubeere nga twongera okutegeera amakulu gaalyo. Litegeeza ki? Al-an lutufu shay, obukwatampola bw'ekintu kitegeeza riqatuhu, kwegamba ekintu okukisimplifyinga nekibanga kyangu. Wastihsanuhu,
n'okuba nti okirongoosa mu ngeri buli omu gy'asobola okukola ki, gy'asobola okwanguyirwa, n'okuba nti waliwo obukkakkamu, waliwo obuntu bulamu, n'okuba nti lutufu kitegeeza okukweka kw'ekintu, ekintu ne kiba nga kyekwese. Era erinnya latifu kitegeeza okusaasira kwa Allah kwalina gye tuli, ne rahma gyalina gye tuli, n'obukwatampola, n'ekisa, n'obuntu bulamu bwalina gye tuli, n'okuba nti atuddira mu bintu bingi, akkiriza okwenenya kwaffe, n'emirimu gy'atuwa tatukaluubiriza, n'atugamba nti musaale swala 5 awamu n'ekyo nga tulina obudde bungi. Ago ge gamu ku makulu g'erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala al-Latif. Ma'a dhalika Allah subhanahu wa ta'ala Latif yatwekwekako, tujja kulaba amakulu g'erinnya eryo Latif, bimaana yatwekwekako tetumulaba. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yayogera mu bigambo binagamba nti khairukum li ahlihi, omuntu asinga obulungi, katutandise okunyunyula amakulu g'erinnya lino bidiqa munda waalyo. Omuntu asinga obulungi yo asinga obulungi eri abantu be, wa ana khairukum li ahli, ate nange munda banze nsinga obulungi eri abantu bange. Abaddu ba Allah b'ebitiibwa, lutufu kitegeeza kubeera mukwatampola na musaasizi. Era omuntu kwe tupimira empisa ze, akhlaquhu fi baitihi, ze empisa ze ewakaawo oyimiridde otya, weeyisa otya. Kwe tupimira nti omuntu ono mukwatampola era wakisa, era muntu mulamu, tumupimira ku discipline. Islam ojagena osomerako wa otuuzaabuza ya so miqyasu al-akhlaq 'inda al-insan akhlaquhu fi baitihi, okusaasira kw'omuntu n'obuntu bulamu bwe tubupimira waka, maka ago bw'obeera tumanyira nti ddala omuntu ono ddala muntu mulamu oba si muntu mulamu. Olw'ensonga omuntu singa afuluma ewaka, yuhsinu wallah, yeerungiya, tumulaba nga mulungi masha Allah, ekifaananyi kye kivaayo bulungi, ayambadde bulungi, amwenya, yeekubya akawoowo, atambula bulungi, buli gwasanga mukwata mu ngalo amubuuzaako. Ensonga zonna ezikwatagana n'okuyisa obulungi abantu waba afulumye wabweru, tumulaba nga aziriko nnyo. Naye ate we butuuka okudda ewaka, wallahi ng'afuuka omusota, nga waba ayingidde mu nnyumba buli mwana alina okudduka yeekweke wansi w'ekitanda, muzeeyi wuuyo akomyewo, maama wuuyo ayingiddewo. Olwaki? Empisa zo zonna buli muntu yenna okumukakasa nti alina empisa ennungi, nti mukwatampola, tulina kusooka kumukyekingira waka. Abantu be waka bali batya mu mpisa gy'obayisaamu? Obanga obayisa obulungi fa alhamdulillah, empisa olina, naye tekirina mugaso gwonna muntu kuvaayo waka nga abantu be bali banyiivu, abantu abayitulugunya, abaana tabaweerera, tafaayo obuvunaanyizibwa yabusulawo, yabulekera maama, buli kimu yakirekera bawaka be balina okweyiya bebeezeewo. Omuntu bw'atyo talina rahma ate si latifu. So mugamu kumanya ku makulu g'ekigambo ekyo okuba nti olina lutufu ewaka. Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugamba nti khairukum li ahlihi, asinga obulungi mummwe yoyo asinga obulungi eri abantu be, wa ana khairukum li ahli, era nze nsinga obulungi eri abantu bange ab'ewaka. N'olwensonga abaddu ba Allah b'ebitiibwa, waliwo ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo. Mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama we yatuuka mu kiseera ng'alwadde nnyo, mukyala we Aisha yagenda okulaba nga ekisa n'empisa gye yali amuyisaamu ey'ekyejo, ey'obukwatampola, ey'okumusaasira nga takyagiraba. Olwaki? Kuba yali ku kitanda takyasobola kwekyusa, ng'obulwadde mutuufu bumuziizeeko. Paka omukyala ono ekintu ekyo bwe kyamuluma n'atuuka n'okugamba nti abange sikyalaba ngeri mwami wange gye yali ampisaamu omukwano ogwo sikyagukola ki, sikyagufuna. Era embeera yamukalubirira nnyo, era n'atuuka n'okugamba nti alladhi kuntu ara, n'atuuka n'okugamba nti la ara min annabi sallallahu alaihi wasallam al-lutf alladhi kuntu ara minhu hina ashtaka, sikyalaba kusaasira mbaka sallallahu alaihi wasallam bwe yali ansaasira sikyakulaba
okuva yafuna obulwadde. Mulaba omubaka sallama ewaka yalinga ateekawo nnyo ekisa. Yali musajja muntu mulamu, yali musajja atuukirwako, yali musajja gwe bagamba ensonga ewaka n'agiwuliriza n'ateeka ndagga. Yali musajja ayirawo abantu b'ewakawo omubiri okulaba nti babeera mu mbeera esinga okubeera ennungi. Waliwo ekyokuyiga mu mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Era n'atugamba nti akrimu nisa, muwe abakyala bano ekitiibwa. Abakyala bano bitonde mu bitonde bya Allah bye yateeka wansi w'ebigere byaffe, wansi w'obuyinza bwaffe ng'abaami. Era n'atulagira mubeere nga mubawa nnyo ekitiibwa. Naye omukyala asobola okuwangalira mu mbeera ey'okutulugunyizibwa nga mate naakola kinina gye ndaga ate abaana bange n'abateekawa, omusajja munnange yono gwe nnina, naye abafamire y'omukyala tebawa kitiibwa, ye mwennyini tokimuwa, mikwano gye n'abantu bonna abamuliraanye ne ku kyalo kyonna bakumanyi nti oli musajja omuzibu ennyo eri mukyalawo. Omubaka sallallahu alaihi wasallam atugamba nti si lutufu. Akrimu nisa, muwe abakyala ekitiibwa. Fa wallahi ma akramahunna illa karim, tewali muntu abagulumiza okujjako nga karim, mugabi, nga wakitiibwa. Buli womuwa ekitiibwa naawe ojja kuba kifuna. Wala ahanahunna illa laim, yaghlibna kullu karim wa yaghlibanna laim, wa ana uhibbu an akuna kariman maghluban min akuna laiman ghaliban. Kitubadde tunoonyamu Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyatugambye mubeere nga muwa abakyala bammwe ekitiibwa ab'ewaka. Lumu omukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayitibwa Aisha radhiyallahu anhu haddathathu an qissatin tawila. Yanyumiza Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, omukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam yanyumiza bbaawe ekyafa ekyali kiwanvu, kyali kikwata ku musajja ayitibwa Abi Zarwa wa Ummu Zarwa. Abi Zarwa yali musajja mulungi nnyo eri mukyala we Ummu Zarwa. Yalinga amuwa obuyambi, yalinga amuyirawo omubiri, yalinga amuwa okutaasibwa, yalinga amuwa security, yalinga amuwa buli kimu kyonna kyonna ekyetaagisizza. Naye Omubaka sallallahu alaihi wasallama bamala okumunyumiza ekyafeeyo ekyo, ebyensonyi oba ebikwasa ennaku nga gye byaggwera, yadde Abi Zarwa yali mulungi nnyo eri mukyala we, yamaliriza mutadde. Omubaka sallallahu alaihi wasallama bw'atyo n'amugamba nti wadde Abi Zarwa yakola ebyo, nze nja kubikola byonna, wa ana la utalliquki, gwe ate nze sijja kutuuka ku level yakkuta. So omukyala Allah subhanahu wa ta'ala waba mukuwadde, kyengera mu byengera Allah subhanahu wa ta'ala byaba akuwadde by'olina okwebazanga olubeerera, era obeere ng'okivaluwinga. Otakivaluwinge Allah subhanahu wa ta'ala ajja kikuggyako, ate wanaaba kikuggyeko ojja kusigala mu bulamu obukalubiriza, ate ajja kuvuna n'olw'okuyisa obubi omukyala oyo. So lutufu, obukwata mpola n'ekisa bitandikira waka. Era omuntu lema kugamba nti nze alhamdulillah ndi mulungi, ndi mwekanya, ngabira abantu, mbayamba, mbakolera kino, naye ng'abantu beewuwo ebiseera ebisinga babeera mu kuwanjagana kuba nti balaba ennaku. Awamu n'ekyo ng'olina obusobozi obulabirira abalala, olina obusobozi obugenda n'okyakala, olina obusobozi obugenda n'olya ssente, naye ng'abantu b'ewakaawo wallahi ebbanga lyonna bali mu kubonaabona. Abamu tukola n'ensobi, oleka omukyala ng'ali mu mbeera nzibu, ali mu muzigo oba kiki, n'ogamba nze kange n'empasa omukyala omulala, nina okwesanyusa, nina okweyagala, naye ng'ono omulese mu mbeera emukalubirira. Ebyo byonna buli azaamaanyi obugenda okuba nti kutubuuzibwako yaumul qiyama. Idhan Abi Zarwa kyakulabirako gye tuli kirungi, naye ate yakola ensobi ku nkomerero, omukyala yamuta. Naye Omubaka sallama n'agumya mukyala we n'amugamba nti ana lakika Abi Zarwa li Ummi Zarwa ghayru anni la utalliquki, nze ngenda kukuyisanga Abi Zarwa yali ayisa maama Zarwa, wabula nze kye sijja kukola kwe kuba nti nkuta mbere nga nkuleka. Kyakuyiga kyamaanyi nti tamanaha, yamugumya ebbanga lyonna. Abakyala baffe ab'ewaka tulina okubagumya n'okubazaamu ku maanyi, n'okubazaamu ku ssuubi, n'okubalaga embeera nti tejja kubeera ya lubeerera, yadde tukyali mu muzigo, yadde tukyebika bulangiti enkadde, yadde tukyasula ku kataana kayinki kasatu ku mukaaga, byonna Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba nti atuyimusa tubazzeemu amaanyi. Kiraga nti omuvaliwinga, omussaamu ekitiibwa, kiraga obukwata mpola gyali ebbanga ly'omala nga omukutte bulungi, kabonero akalaga nti oyina ekisa. Abaddu ba Allah ebitiibwa, abamanyi batulaga nti min alamati al-iman an tuhibba halilatak,
ekimu kubiraga nti oli mukkiriza kwe kwagala abantu bo, antuhibba zawjatak, okwagala mukyala wo waka, kubanga kyekyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyakuwadde ku nsi, kyekirabo kyolina okuba nti omwebaza ng'okiyisa bulungi. Allah tugamba nti wala tusalunna yawma idhin anin na'im, olunaku olwo lw'enkomero mugenda kubuuzibwa ku byengera Allah subhanahu wa ta'ala biyabawa. Wabanga yakuwa omukyala n'omukwata bubi tewamusaasira, yakuwa abaana n'obayisa bubi n'obatulugunya, n'ogaana okubaweerera, n'obasuula abamu ne babeegaana, nze simumanyi sizaala mugundi. Allah subhanahu wa ta'ala byonna bimanyi, era ajja kubanga akutuusaako obuzibu n'okukaluubirizibwa. Era tekiraga bukkiriza. Abantu baali tubalaba nga masha Allah atambula bulungi, alya bulungi, naye nga n'abaana be wallahi tebamanyiddwako mayite, tebamanyi wagibali. Mukyala adaaga, abantu badaaga. Abaddu ba Allah b'ebitiibwa obulyaza amaanyi nnyo bwe tulina okuba nti nno twewalira ddala. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muyina ekyokulabirako ekirungi mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lwaki yagamba nti tuyina ekyokulabirako ekirungi? Adhaqahu alfaqr, Allah yakombya ku mubaka sallallahu alaihi wasallam obwavu, n'atuuka n'okubanga ekyokulya tekirina, n'atuuka ku level esinga engabo y'Omuyahudi amwaka sente afune kyaguliza abantu babeewako emmere. Allah yamutuusaako obwavu bwa buli ngeri yonna, kyakulabirako nti naawe Allah obwavu abukutuusizaamu naye n'oli yabumutuusaamuko. Adhaqahu Allahu al-ghina, Allah yamuwa ku ssente n'agaba, oluusi n'atuuka n'okwemalako paka Allah bwe yamugamba nti wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla al-bast. Allah namugamba nti togaba ate nnyo kwemalako. So obugagga yabulimu, Allah yamukisisa n'embeera Taifu ne bamukuba amayinja. Rejection bulwadde bubi nnyo, omuntu okuleeta idea ne bagigoba ne bagivumaganya ne bagirabanga etalina value. Ebyo byonna bitutuukako mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Nobaka sallallahu byamutuukako naye bamurejectinga, naye n'abanga yagumiikiriza, n'empeera ey'okugumiikiriza n'abanga yafuna nnene nnyo. Omubaka sallallahu yafuna okutaasibwa, we yamuwa Allah obuwanguzi, n'abanga yaggulawo ekibuga Makka. Yafiirwa ku mwana, n'atuuka n'okukaaba amaziga, n'agamba nti innal aina latadma, eriiso litunyisa amaziga, wala naqulu illa ma yurdi rabbana ma yurdi rabbana, nti eriiso litunyisa amaziga naye tetulina kwogera okujjako ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatulagira. So laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, fayina ekyokulabirako ekirungi nnyo mu mubaka waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, n'embeera gye yali akwatamu abantu, n'embeera gye yali abayisaamu. Wallahi yali yabuntu bulamu nnyo. Mujjukira omusajja atasa fil masjid, yesimulira muzikiti, bali mu swala, omusajja nayasimula na alhamdulillah, kuba ye bamusomesa nti omuntu wayasimula alina okuddamu nti alhamdulillah. Naye wakati mu swala abasajja ne bamutunuulira, era sahaba agamba nti faramani nasu bi absarihim, abantu ne batunuuliza amaaso gaabwe, buli mungu ayagala kuvaana mu swala, ojja kundi awo buli njogerera nte mu swala. Naye swala emala okuggwa, n'ayita omubaka sallallahu n'ayita omusajja oyo n'amugamba nti jangu, n'amuzza ebbali n'amugamba nti inna hadhihi swalata, eswala eno gy'olaba la yaslahu fihi kalamu nnas, tekkirizibwamu bigambo by'abantu. Innama hiya takbir, kuleta takbir kugamba nti Allahu akbar, wa tahmid kugamba nti alhamdulillah, na kuba nti wa dhikrullah na kujukiramu Allah na kusomeramu bina kusomebwamu, togezangako n'oyogeramu ekigambo ekirala ekiri wabweru w'esswala ekitaakusomesebwa. Bw'atyo olw'olutufu, olw'okusaasira n'obukwata mpula, n'asobola okuba nti yakola da'wa mu mbeera ey'obukakkamu. Era omusajja ono we yavaayo n'agamba nti wallahi sirabanga musomesa mulungi kusinga mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Latifun, yali musajja mukwata mpola. Walau kunta faddan ghalidhan lanfaddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum. Allah agamba nti singa wali musajja muzibu, singa wali musajja wa mutima mukambo, singa wali musajja muzibu nnyo atatuukirikika, abantu baali badde bakudduka. So erinnya lya Allah Latif bye tuyigamu kubeera abantu balamu na bakwata mpola mu mbeera enzibu zonna. Kituufu omulabewo naye tekikwetaagisa kugenda ng'omusaasanya kamawulire amabi, tekikwetaagisa kugenda omutte,
tekikwetaagisa kuba nti omutuusaako akabenje oluusi okole ne i'tida obeere ng'osukka n'ekkomo otta abaana be otte mukyala we oyokye ennyumba ye omuttire emikwano osanyiwe ebisolo ng'abamu we tulaba olw'okuba omuntu yatunyizizza ne tukola obusiraamu tebutukkiriza kukola mob justice era tebutukkiriza nako n'olunaku n'olumu nti omuntu wetumuzuula nti alina amayembe ku kyalo tugende tukwate ennyumba ye tugyokye era tukwate n'olusuku tusanyeewo nedda ffe tuli diinun yusuf diini nyangu twogera naye ne tumuyisa mu mitendera paka tumukolako da'wa n'ava mu shiriki gwalimu so si kugamba nti tukere ku makya tusanyeewo ebintu bye byonna nedda lutufun obukwata mpola n'obuntu bulamu mbaka Muhammad sallama bwe yasomesa mwe muba n'ekigambo tuyinza okukireetinga ku rifuku obukwata mpola byafaayo bingi nnyo ebiraga nabbi sallama engeri gye yali omusaasizi era omukwata mpola eri ebitonde eby'enjawulo hatta lumu omusajja jazabahu arabi waliwo omusajja omunamalungu eyajja n'amukwata n'amusika ekitogi n'amusika n'amugamba nti ya Muhammad muruli fi mali llahi alladhi indak mpa ku byobugagga katonda bye yakuwa Omubaka sallama n'akyuka bw'ati n'amutunuulira n'amwenya bwe yamala n'agenda ewaka n'aggyamu ekkanzu eyo gye yamusikira faumira bihi fa'ata n'agimuwa ekikulaga nti teyamuddiza teyamukuba teyamuvuma n'onakolayo omusajja n'ajja n'akusika enkofiira yo ng'obadde otambula toyinza okukyuka n'omukuba olwi ne mumaliriza nga mugenze ku poliisi ani gw'amanyira mukoze eki naye olwa lutufu gye yayina Omubaka sallallahu alaihi wasallama yasobola okukola da'wa ku bantu bangi ekitubulamu nga ffe abakkiriza abasiraamu omuntu omulaba nga ali mu nsobi naye amazima olina okugamugamba mu ngeri eya labaaka jento nga ngeri nyangu si samaaja abawarabu balina ebigambo bibiri labaaka ne samaaja samaaja ye muntu okukozesa ekifuba okukozesa amaanyi okukozesa embeera enzito okuba nti atuusa amazima eri abantu nti awo takwesa tatema mpale takuza kirevu omwononefu atuviire tajja tukulembera afaanana bw'ati la eyo samaaja mu da'wa wamma labaaka kwe kuba nti okozesa obukwata mpola n'okuba nti omuntu omugenda step by step paka w'omuwangula Allah subhanahu wa ta'ala yali mugezi nnyo yatugambira nti ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana bw'oba okola da'wa nga abantu yagala badde eri Allah subhanahu wa ta'ala kozesa hikima kozesa amagezi ag'ekikugu agataliimu kuvuma agataliimu kuvoola agataliimu kuyisa mu bantu maaso agataliimu kujeregereza agataliimu kwewaana nti ffe mulaba alhamdulillah ffe tuli ku sunna mwabakyali ku kino mwe mulabye mugenda mulira alhamdulillah buli omu kati gula akwate ekkubo lye la laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Omubaka atugamba Allah atugamba nti muyina ekyokulabirako ekirungi Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'ebifo bingi Omubaka sallallahu yayolekeseza obuntu bulamu yayolekeseza ekisa kyalina eri abantu rajulun arabi bala fil masjid musajja mujjukira eyafuyisa muzikiti abantu bonna ne batabuka ne basituka nga baagala okumusaanyaawo muzikiti tuli musala wallahi atafuyisizaamu tumukwateko tumukole bwe Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'abagamba nti da'uhu musajja mumuleke wabula mulaba wafuyisiza mufune mazzi mubere nga mumansirawo kitegeeza ki kitegeeza da'wa bwetulina okugikola mu ngeri ey'obuntu bulamu mu ngeri y'amagezi nga si yakulumba na kulwana wabula Allah yatulagira okuba nti twerwanako fa in qataluukum faqtuluhum wabalwanyisa namwe mubere nga mubalwanyisa ne wala ta'tadu temulumbagana tolumba muntu mu bigambo tolumba muntu mu bikolwa tolumba muntu mu mbeera yonna nti mukolako da'wa addiinu lillah eddiini eno gitulaba ya Allah era yavunanyizibwa okuba nti nagikuuma era ffenna abalimu tulimu kubanga tunoonya Allah abeere nga atusiima naye ate gwe obeeramu ng'olina byonoonyamu ng'ate toyagala kukoleramu buntu bulamu ng'okola da'wa ku bantu okudda eri Allah oba omenyekera bwerere okubeera mu ddiini eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala era yeeyamu kuba nti nagitaasa teriyo lunaku lugenda kukya okujjako obusiraamu bwe buli waggulu
ng'omubaka Muhammad sallallahu bwe yasuubiza abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala bebitiibwa. Erinnya lya Allah al-Latif tulina bingi nnyo bye tuliyigamu nga ffe abaddu be abakkiriza. Ebirala bye tusobola okuba nti tuliyigamu okubeera ne rahma n'ekisa eri ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala ebisigadde nga tulese abantu wabula n'ebitonde ebisigadde ebisolo. Mujjukira omukyala dakhalat annar yayingira omuliro olwansonga yakakapa, habasatha fil bait yakasibira mu nyumba ne kabeeramu enjala n'ennyonta, takalese kufuluma kugenda kunoonya kyakulya. Bwe katyo kapusi ne kafa. Omukyalo oyo Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwandiikako okuyingira omuliro era agenda kuba nti abonerezebwa. Ebisolo nabyo tulina okubiraga lutufu, obukwatampula n'obuntu bulamu. Tuleke kugamba nti kino kisolo tekirumwa, kino kisolo ate tekyogera. Buli kintu kyonna dhi ruhin ekirimu omwoyo kiwulira obulumi nga gw'obuwulira. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul An'am yakyogera bulungi nnyo, illa umamun amthalukum, nti ebitonde ebyo byonna bye mulaba, ensowera, ebiwuka, biki, nabyo bibinja bya bitonde nga mmwe, biri nga mmwe, biwulira obulumi, biwulira ennaku, biwulira obuzibu, biwulira okukaluubirizibwa. Bwe bakukwata olunaku olwaleero bakuggyemu engoye bakugambe nti dduka ku kyalo onaakisiima, naye gwe ki ekikumanyusisa enkoko yonna n'ogimalako ebyoya nomala n'ogiyita n'etambula? Naye eswala kuba obutonde bwayo teyatondebwa kuba nti etambula yokka nga teriiko byoya. Abamu tukozesa effujjo mu kusala ebisolo, mu kusala ebinyonyi ne tubikaluubiriza. Hatta Mbaka Salama n'atuuka n'okutugamba nti waliyuhaddi ahadukum shafrata, omumwe abeere ng'awagala ekiso kye. Lwaki oleeta ekisa ekitasala? Ate okozesa okusala enkoko bambi neewulira obulumi neefiira mu bulumi obw'amaanyi obutagambikako. Bwe singa bakuteekako ekisa ekitasala osobola okuwulira obulungi, oba singa bakwata ejjinja ne baba nga libakusazisaako omutwe oba obulago oba kiki, osobola okuwulira obulungi. Illa umamun amthalukum, nabyo tulina okubiraga lutufu, tulina okubiraga okusaasira okuva gye tuli. Embuzi abamu tuzireka ne zibeeraawo, tuzitwala simanyi saawa 9 saawa 10 egenda kulyayo ki? Saawa 9 saawa 10. Omusajja yayingira ejjana lwambwa. Mujjukire ekyaffe eky'omusajja yayingira ejjana Allah subhanahu wa ta'ala gwe yawa ejjana olw'embwa, obubwa. Embwa, musajja yali atambula, ennyonta emuyitiriddeko, n'akyama n'agenda n'afuna ku kyokunywa mu mazzi. Nye abaava ayo alengera embwa yakulu thara eryawe wejja yagaana kulya ettaka min shiddatil atash, olw'ennyonta empitirivu eyagiriko. Omusajja n'abeeramu amagezi n'agamba mbutuufu ekituuse ku mbwa eno tekibadde kintuuseeko, eno ennyonta egiriko nange yebadde ndiko. Wallahi n'addayo wansi mu mazzi n'ajjamu engatto ye n'asenera embwa amazzi n'agireetera n'agiwa n'enywa. Omusajja oyo Allah n'amuwa ejjana lwa mbwa. Mulabye ebisolo ebyo tubifunamu empeera, naye ebbanga lye tumala nga tubiyitulugunya, naffe Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuba nti naatutulugunya, naffe agenda kuba nti naffe atukalubiriza embeera. Ebisolo ojja kusanga ebiseera ebisinga abamu tebabifaako, olunda enkoko ewaka naye embeera gy'oziyisaamu si embeera empoomu, tozigulira, tozirabirira, era oba omanyi tosobola kulabirira bisolo ebyo, biriko ebibonerezo eby'amaanyi yawmul qiyama, beera ng'obyesonyiwa. Oba omanyi bulungi nnyo tolina budde bwa kubirabirira na kubifaako, tewali kikulunza kapa, tewali kikubeza na kapa waka gy'ogenda kukubanga buli kaseera katuviire katukombera munva kale gwaleeta kaakye waka. Omukyala buli yayingira omuliro bapusi bupusi, okirabanga ekintu ekyabulijjo, ekintu ekyangu, naye kigenda kufuukira omuguwa yawmul qiyama bw'otasobola kuba nti n'ogenda kwejjamu. So arrifqu, obusaasizi, wallutufu n'obukwatampola eri ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala tuvunaanyizibwa okuba nti netubiyisa bulungi. Hatta tewali muntu kintu kyokola okujjako ng'olina okufuna empeera yakyo. Allah subhanahu wa ta'ala si mulyaza amaanyi ly'ebitonde bye. Wama rabbuka bidhallamin lil abid,
Allah simu lyazamanyi ly'ebitonde bye. Ne woba osanze ekimera nga mutuufu kiggwawo olw'ennyonta, tekikyafuna ku mazzi ga nkuba, tekikyafuna ki obuvunaanyizibwa okuba nti n'okifukirira. Era mu kukifukirira ako empeera eri Allah subhanahu wa ta'ala ojja kugifuna. Oba mwetaavu, oba mulekwa, oba misikini, oba ani ali mu mbeera yonna, osobola okuba nti nno omwetaaga omuyamba, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba nti nno akuwaamu ekisinga okuba ekirungi. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ebitiibwa, twagala kubanga tumaliriza n'amakulu g'erinnya lya Allah al-Latif. Al-Latif litegeeza huwa alladhi yuyassiru lil'ibad umurahum. Allah yayanguyiriza abaddu ensonga zaabwe. Allah yakwanguyiriza omulimu gw'okola. Oli kafulu nnyo mu kutunga engatto. Allah subhanahu wa ta'ala olwa lutufu n'obusaasizi bwe n'obukwata mpola gy'oli, yakuwa amagezi agasobola okutunga engatto okusinga ku balala. Yakuwa amagezi agasobola okusima omusenyu mathala oba okuzimba okusinga ku balala. Allah ensonga zaffe zonna zonna olw'obusaasizi gye tuli yazitwanguyiriza. Abaddu ba Allah b'ebitiibwa, buli lunaku emmotoka n'amapikipiki n'ebyuma genereeta biki bitambula n'ebikozesa maki mafuta. So olwa lutufu olw'obusaasizi n'obukwata mpola gye tuli, amafuta yagatutera mu nsi mwegali, tegaggwangamu era tegaliggwamu ila qiyami saa. Kibayita lutufu. Ensonga zaffe wastajibu minhum du'ahum, n'edduwa zaffe ze tumusaba bintu bingi nnyo bye tumusaba Allah nga tumuwanjagira, nga tumwegayirira abeere nga atuwa n'atuwa. Tuwulira salatul istisqa, eswala gye tusaala nga omusana gutuyitiriddeko ng'akakuba kabuze ebbanga ddene. Ebyo byonna byonna Allah subhanahu wa ta'ala bituterawo tubeere nga tumutegeera. Salatul istisqa tumusaba Allah n'aba nga atuwa. Fahuwa almuhsinu ilayhim fi khafa'i wa sitr. Allah yalongoosa gye tuli mu mbeera y'okwekweka. Allah mutuufu newakola ezambi taliraga. Kyafaayo Nabbi Musa alayhi salatu wassalaam, istasqa rabbahu, yasaba Allah we abeere nga amutonyeseza ku nkuba, nga mutuufu bali bubi, akasana kabayitiriddeko bazitowereddwa embeera. Musa alayhi salatu wassalaam n'asaba Allah, n'amusaba Allah n'amugamba nti sijja kubatonyesa nkuba maadaama fiikum asiya, ebbanga omujeemu mummwe lyamala nga akyabalimu. Musa n'atunula mu banne n'abagamba bangi, ani oyo muffe omujeemu atuveemu agende Allah asobole okututonyeseza enkuba? Omujeemu oyo yeekuba mu mutima n'adda eri Allah n'agamba, ayi Allah, yenze naye nsaba onsonyi wenziriramu, ebituufu bye nakola mbimanyi bulungi nnyo, naye nsaba obeere ng'onsaasira. Omuddu oyo amala okwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala, Allah n'abatonyeseza enkuba. Amala okubatonyeseza enkuba, Musa agamba nti Allah arina fina hadha al-asi, Allah tusaba otulaga omujeemu oyo yabadde atulemesezza enkuba okutonnya. Allah amugamba nti asturuhu asiyan, namubikiriranga mujeemu, namubikiriranga akola obwa haramu bwe. Aflahuhu taiban, oyagala muswaze nga amaze okukola tauba, nga amaze okwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala. So olwa lutufu ye gye tuli, awamu n'ekyo tukola amazambi atuwa, awamu n'ekyo tumujeemera, awamu n'ekyo tukimuwuliriza byatugamba atuwa. Ge makulu g'erinnya lya Allah al-Latif, nti mukwata mpola ate era musaasizi, musonyi nnyo gye tuli, atubikkirira mu mbeera zonna. So Allah subhanahu wa ta'ala ebyengera byatuwa biyitirivu nnyo, n'okuba nti yatuwa ebyengera bisatu nga twabirabako wano: ni'matul ijad, ekyengera ky'okututeekawo, wa ni'matul huda war rashad, n'ekyengera ky'okutuwa obulungamu, wa ni'matul imdad, n'ekyengera ky'okutugabirira. Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqu man yasha, atugabirira mu buli sitayiro yonna, mu buli ngeri yonna. Ma'azalika tuli boononefu, ma'azalika tetumuwuliriza, n'agabira muntu yenna gw'aba ayagadde. Naye agamba nti wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, tolowooza nti mwebafu ku bwononefu bye bali okukola abawa mu mbeera y'obwononefu bwabwe nga waabalindiriza yaumul qiyama. Singa yali wa mutima mubi, Allah subhanahu wa ta'ala yalibadde
ne mu nsi muno talina kalungi konna kabawa. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'ula, singa dunia eno yali ezitowa mu maaso ga Allah obuzito bwenkana n'ekiwawaatiro ky'ensiri, ma saqa minhu kafiran shurbata ma, tewali mukafiri yenna Allah bwe yali baddawa yadde olwendo lw'amazzi okulunywa mu nsi muno, baali bonyeebonye ekisemberayo ddala. Naye okuba nti amanyi nti dunia terina value, dharuhum yakul wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, baleke bali beeyagale bululugu bamalewo fasawfa ya'lamun. Innama nuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, tubalindiriza mu kaseera amaaso gali banga n'okulaba tegakyalaba. Kati ebyo byonna biraga lutufu gy'alina gye tuli. Ma'a dhalika nahnu uswat, tuli bajeemu. Ma'a dhalika ba'duna kuffar, wadde abamu ffe tuli bakafiri, tuli bannanfuusi, tuli bamunafiku, tuli bintu bingi nnyo. Bilutufihi wa adlihi, agenda kuba nti nno atuwa byonna bye tuba twagadde. So abaddu Allah ebitiibwa, erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala al-Latif, yu'inu kulla insanin ala amalihi, buli omu amuyambako ku mulimu gwe. Wallahi mulimu ebintu byokola nga nawe badde tobisuubira nti osobola obikola, nolabirawo nga Allah akuwadde hidaya, akuwadde tawfiqi, n'okola ekintu nga nawe badde tokisuubira kikola ki kukikola, nolabirawo nga ebintu bitambula. N'ateeka mu bwongo bwaffe pulaani z'amayumba aga buli kika. Fala hawla wala quwwata illa billah. Nosanga ennyumba ngeri ku pulaani bweti, nosanga ennyumba ngeri ku pulaani bweti, nosanga ennyumba ngeri ku pulaani bweti. Oluvannyuma lw'omulembe ne mukyusa, twali tuvuga gaali ne baleeta zimeeti, meeti ne zivaawo, ne baleeta gundi, kati bajaji nazo zivaawo, bagenda baleeta ebintu eby'enjawulo. Yu'inuna, atuyamba. Ebyo byonna biva min indillahi subhanahu wa ta'ala. Emmoroka tulina ebika eby'enjawulo, lutufun minna, asobola okuba nti twanguyiriza. Singa atuwa amagezi agakola emmotoka emu, wallahi obulamu bwali badde butukaluubirira. Singa tulina amagezi gakola oba kanta yokka mathala, twali badde ate tugenda tutya ku mikolo gyaffe nga tutudde waggulu bwe tuti empewo tugende etufuuwa, twali badde tutambula tutya eŋŋendo empanvu. Naye byonna olwa lutufu gy'alina gye tuli, Allah subhanahu wa ta'ala yabanga buli kimu yakitugondeza, kyategeeza mu linnya lye lutufu. Yassuru lahu amala makanahu min amalin, atuwa emirembe ku dunia. Bane butufu erinnya lya Allah al-Latif lirina amakulu mangi ag'omunda. Buli kyolaba kyonna nga Allah akitwanguyiriza ku nsi, lyerinnya ligema ku kulu gaalyo. Allah atwanguyiriza communication, lutufun minhu, olw'okutusaasira. Mu ddakiika mbalo bamaze dda okutegeera amawulire agali mu nsi eno yonna, oba ogeetaaze. Nali nnoonyerezaako ku ngeri internet gyetambulamu, ne fibers ebyuma babiyisa wansi mu nnyanja. Omuntu naba nga addira ebyuma wansi mu nnyanja gye biyita mu fibers ziyitireyo mu Mediterranean Sea, bintu bingi biwanvu nnyo. Connection zeyo ne zibeerawo, n'ogenda ku Google n'onyigamu bwoti beppa, bakuleetera buli kyonna kyokola ki kyoyagala. N'onoonyereza ku kino, n'onoonyereza ku kiri, n'ofuna irimu ey'enjawulo. Lutufun minhu. Engoye ze twambala za bika bya njawulo, engato ze twambala za bika bya njawulo, amaka ge tusulamu, amamotoka we tuwangaalira, amataala, buli kimu biraga okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah agamba nti alam tara anna Allah anzala minas samaa'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allaha latifun khabir. N'okututonyeseza enkuba n'ebirala bingi nnyo bye tutayinza kuba nti no tumalayo. Twagala okuba nti tuwunzikanako erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala Latif litegeeza bimaana mukhtafi anna. Allah yatwekweka tetumulabako, yatwekweka olw'ensonga zasinga okuba nti naamanya. Era singa Allah subhanahu wa ta'ala twali tumulabako nga buli kye tukola oba okola bwoti n'akulengera, vali y'okukola emirimu emirungi yali badde teriiwo, nejjana yali badde terina makulu gye tuli. Kubanga olweda akulaba, kiringa gw'obeera ku mulimu, mukama wo nga waali ofuba nnyo okukola kubanga mukama wo waali akulaba. Naye mukama wo aba taliiwo ebiseera ebimu osobola okulira kusingamu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala atwagala nnyo tukole nga tetumulabako wadde yatulaba.
naye ate singa yateekawo embeera nti tumulaba buli kitukola tumulaba wuuli twali badde abasinga obungi tukola kubanga Allah tumulabako, tukola kubanga tumutya, n'empeera jana twali badde tulina value gye tuli. So n'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala ihtajaba anna, yatwekweka tetumulaba olw'ensonga ezitali zimu. Ate era mu kumulaba tujja kumulaba yawmul qiyama asobole okutuwa ekitiibwa nti yenze bulijjo bwe muli okukolerera okuba nti nemutuukako. Yawmul qiyama tujja kufuna omukisa ogulaba kuw'ekitiibwa Allah ye mwennyini bidhaatihi al-aliyya, mu bwennyini bwe obw'ebbeeyi obw'ekika ekyawaggulu. Wabula kuno ku nsi tetusobola kumulaba olw'okuba nti ebiyungo byaffe n'obutonde bwaffe characteristics zaabwo tezisobola kugumira kulaba ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nga mulaba Musa alayhi salatu wassalam yagamba Allah aruni anzur ilaik, nsaba kulabako. Allah namugamba tasobola kundaba, walakin nduru ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Tunule eri olusozi. Musa agenda okutunula eri olusozi nga lukakanye, yamala okulaba ekitangaala kharra, yagwa wansi n'azirika. So ebyo nabiraga nti fe abantu tulina busobozi bulaba Allah ku nsi olw'okuba nti tetunaba kufuna biyungo oba tetunaba kufuna mubiri gusobola ku Allah. Maaso gaffe characteristics zaago tegasobola kulaba ku Allah. Tugenda kulaba lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatwekweka okuba nti tetumulabako, n'ebigendererwa by'okuba nti tukola nga tetumulabako. Insha Allah mu darusu yaffe enaabeddako. Walhamdulillahi rabbil alamin.